tumwebaza olw'obukuumi bwe, tumwebaza olw'obugabirizi bwe, tumwebaza olw'ebirungi byatuteekerateekera, tumwebaza olw'ekisa ky'obulamu n'omuka. Tumanyi bannaffe bangi abatasobodde kulaba lwaleero, era buli ayita mu mbeera eyo, era tewali kyakukola okuggyako okumukwasa ye. Naye ate tumanyi bannaffe bangi abagenda okufuna ebirungi ssabbiiti eno. Tubasabira mufune omukisa mu ebyo bye mukola, n'okusingira ddala mufune ekisa ky'okutegeera ekyo kye muyingiramu, ate era mukiwa ekitiibwa, mukikuume. Mbeebaza mwena abakeera ku pulogulaamu eno, mbeebaza abakola ebyenjawulo okulaba ng'ate muteeka ne mu nkola. Mwenna gye muli sigenda leero kumenya ani ani, naye mwenna mwebale okuwuliriza meseji eziringa 10, mwebale okuwuliriza muzuukuke, neewaayo era nga neeweerayo ddala gy'oli, kubanga gwe wekka gwe njagala. Mbaniriza mu pulogulaamu yaffe ey'olwaleero, pulogulaamu Manya Ky'oli, Manya Omulimu Gwo. Pulogulaamu Manya Ky'oli, Manya Omulimu Gwo. Nga tukkiriza nti bw'omanya ky'oli oba otegedde kiwajja okukola. Buli lw'otegeera ky'oli oba otegedde kiwajja okukola. Ebintu byonna bye tukola tubikola oluvannyuma lw'okutegeera ekyo kye twajja okukola. Bw'oba totegedde kye wajja kukola, obeera ng'akaveera ka sukaali akaweddemu sukaali. Empewo esinga amaanyi gyefuuwa edda gye kadda, so tekabaako na we katudde w'ogamba nti wano we kanyweredde. Ensi erimu ebintu bingi ebirungi, ebituufu n'ebitali bituufu, n'ebibi. Wabula buli muntu alondako kubo ki ly'anaatambuliramu na kiki ky'anaakola. Nga bw'ozuukuka ku makya ng'omanyi gy'ogenda okugenda olunaku lwaleero, n'obulamu bwe bwalibadde nti waalizuukuse ku makya ng'omanyi lwaki ozuukuse, ani gw'ogenda okulaba, olagawa, ogenda kukola ki. Ekyo bw'oba tokimanyi, wabeerawo okusoomooza kw'amaanyi mu nsi nti olwanira n'ebitali bibyo so nga si bibyo. Bwe muba nga muzuukusizza abaana abali ku pulogulaamu eno amakya g'olwaleero, ebigambo bino nsaba mubibannyonnyole. Mwe abakulu abaliwo, mufunenga ekiseera mutuule n'abaana mubannyonnyole ebintu bino mmwe bye mubeera mutegedde. Bwe balibitegeera nga bakyali ku myaka emito, we balituukira mu myaka gyaffe oba egyammwe, ate bajja kuba b'amaanyi nnyo n'okusinga ku ffe. Kubanga ebiddawo newankubadde tebyenkanankana, ne wabeerawo enjawulo mu byo, kino katukiddemu. Abangereza bwe baatulekera ebyenjigiriza wano, baali tebateeseteese bantu basobola obaoliawo kutwala bintu mu maaso nga bakulembera abalala. Baateekateeka abantu abasobola okubagoberera. Era ky'ova olaba nti n'okutuusa kati buli muntu waali akaaba ng'asaba wabeewo enkyukakyuka. Naye ng'enkyukakyuka tetunuulira bya kizungu, naye ng'enkyukakyuka eyo etunuulira
embeera zaffe wano, enkula yaffe n'engeri gye tulowoozaamu. Omwana omuto mu Amerika alina ensimbi ezisobola okuddukanya gavumenti ya Uganda emyaka ebiri oba esatu, nga tetukola, nga tewali asasula musolo, nga tewali asasula nsimbi mu ddwaliro, nga tewali asasula ntambula. Omwana oyo omuto omulenzi ye Mark Zuckerberg, nannyini Facebook olwaleero ne WhatsApp. Yabiyiya mabegako olwaleero ne bifuuka ebyamaanyi, era nga muvubuka mugagga ddala nti asobola okutubeezaawo wano emyaka ebiri n'omusobyo, nga tetusasula ntambula ne mu malwaliro tetusasula. Naye nga muvubuka muto oboolyawo asobola okutulabirira ekiseera nno ekiwera n'atambula naffe, kubanga bwe twogerera mu kiseera kino bw'otunuulira obugagga bwe buyimiridde alabika atuuse mu biliyoni eza ddoola 10. Ekitegeeza bwe mba ndoota nga ndootera mu Uganda mu ekonomi ya biliyoni ezitawera 3.5 eza ddoola, kiwe kiri ndoota nina okubanga ntunuulira embeera mwendi, nga nkola ebyo ebikyusa embeera mwendi okubisitula okubitwala wali. Ekiyambye abantu bano kati nga bano ba Mark abatalina na digiri ku mitwe gyabwe, wabula ng'ate ensi zibawadde degrees ez'enjawulo ez'ekitiibwa n'okubakkiririzaamu olw'ebyo bye bazze bakola, kisinzidde ku bantu abo okutegeera amaanyi gaabwe n'obuyinza bwabwe we buli. Bino mu masomero tebajja kubisomesa. Mu ssomero bajja kusomesa science, maths, English, social studies, RE, Islam, bye bagenda okusomesa. Wabula tebagenda kusomesa mwana kwezuula na kwetegeera, kubanga ennaku zino omwana asoma emyaka esatu kindergarten, n'asoma emyaka musanvu primary, n'asoma emyaka mukaaga, ekitegeeza nti omwana amala emyaka 16 egy'obulamu bwe, egy'omusingi gw'obulamu bwe, nga tannaba kutegeera lwaki asoma. Batono babeera n'ebirowoozo bingi, nja kubeera kino, njagala kubeera kino, njagala kubeera kino, naye ng'emyaka 16 egy'obulamu bwe obutandika, abasinga batandika okusoma ku myaka 3 oba 4. Tugambe nti omwana amala emyaka 2 mu nsi nga tannaba na kutegeera lwaki mwali. Ekitegeeza nti bwe tuyambako abaana nga bukyali okutegeera amaanyi gaabwe n'okutegeera nti diguri kirungi mu formal world oba mu nsi mwe tuli, weetaagamu ekipapula nti enzigi nnyingi z'otosobola kugula oba ze waali gudde z'otosobola kugula nga toyina kipapula. Naye ate ne tutegeera era ne tubategeeza nti ekikyusa ensi si kipapula, kubanga bwe mmaliriza digiri yange eyasooka bampa kye bayita transcript ne certificate kuva mu Uganda Matters University wali Kisubi Brothers Campus, ne bangamba nti mmaliriza digiri. Olupapula olumu oluyitibwa transcript lwali lulaga bye nsomeseddwa mu myaka 3 n'obubonero bwe mbufunyemu. Olupapula olw'okubiri nga lugamba nti lunsiimye emyaka gye mbaddewo nga ngoberera ebiragiro era nga nkola ebyetaagisa, era ne lumpa digiri ne lugiwa n'ekika
era bwentyo ne nvaayo n'engoye ze nali nyambadde n'empapula ezo bbiri ne nkomawo ne mbagamba nti nfunye diguri ne bansaba nti gitulageeko ne mbawo olupapula naye diguri kye ki diguri lwe lupapula kino kyenkola olwaleero si kye nasomerera okukola okujja ku radio ne nsomesa abantu nyinza okuba nakisoma mu ngeri endala naye si we nateekera ddala amaanyi kale singa nateekawo amaanyi okuva mu siniya esooka olwaleero nga banzimba ne bannyamba okunyweza kino kyendi ng'obudde bukyali newankubadde nali nga ntambula nga nsoma wabula nga bampa omukisa okuzimba kino kyendi ekitegeeza bingi bye naaliyize ebintwalidde ekiseera okuyiga kubanga obusobozi bwali mu nze bw'ogula essimu mu dduuka lya ssimu si ggwe agibuulira ekyokukola mu butuufu ebeera esobola okukuba naye mu kiseera ekyo batesobola kukuba kubanga temuliimu ka simu kaadi bw'okwata ka simu kaadi n'okateekamu essimu n'eryoka etandika okukuba ka simu kaadi sikeekawo simu obusobozi kazuukusa buzuukusa busobozi bwa simu byonna essimu byeteekwa okukola biba byaliko era bijjirako okukisobozesa okukola ekyo n'abaana abazaaliddwa boolaba abo abato balina obusobozi bwabwe batudde nabwo essomero liyinza okuyambako okubeera nga kasimu kadi okuzuukusa ekyo kye bali naye ekibuuzo singa essomero n'abasomesa tebabeera na kumanya nsonga zino kugenda wala na kuzitegeera kuyamba mwana kukozesa simu kadi eyo azuukuse kyali era akitandikeko ate era limuwe n'omukisa okukigezesa mu banne ekitegeeza nti omwana agenda kutuuka ku yunivasite asome ne diguri nga bakadde abamu batunze ne bye balina obabeereseza bye balina bamuwe diguri n'embaga bagiri awaka naye ng'omwana tategedde ki kyagenda kukola mu nsi oba amale okubisoma n'embaga bagirye omwana abiveemu agende akola ebirala ekitegeeza nti tutwala obudde bungi nga tetunnaba kwekakasa ekyo kye tuli kati ensi etuyimirizza okuva omwezi ogwokusatu etutadde ku stop tewakyali byakusoma tubadde mu byakusoma ekitegeeza ebadde etugamba kyekiseera tuyingire mu byenjigiriza obuyivu si buyigirize abayivu bangi abatali bayigirize ate abayigirize bangi abatali bayivu ekibumba omuntu kyali kyekyo kye yali kyawulira kyali era kyaliba okutuusa lwaliva mu nsi eno kyetuyita gift mukyemuyita talent abamu kye bayita calling lwaki bakiyita calling your spirit calls you every day bakiyita calling kubanga omwoyo gwo buli kiseera gukujjukiza nti kino kyoyagala so tukulidde mu nsi erowoozesa abantu nti omuntu atasomye diguri oba atalina diguri ku mutwe mu nsi eno aba tabalibwa mu abo ab'enjawulo nedda diguri si bwe buyivu kyova olaba nti bangi abasomye bye basomye nga tebabikola ate ng'ebibasitudde n'okubafuula ekyo kye bali ate ekyo ekyo kye baali bawulira munda mu bo kyova olaba nti tosobola kuddira mwana n'omugamba nti tategeera olw'okuba agudde ebyo gwe by'olowooza nti ge magezi g'ensi kubanga n'abatukulembera okutuuka kaakano n'abantu abakoze ebyenjawulo kaakano bw'ogenda ewala tebaatuuka nnyo oba oli awo omulembe gwaffe gye gutuuse naye ate baasobola okukola ebintu ensi kwetudde kale ekyo kiyinza okuba kirina wala ddayo wano mu bwakabaka bwa Buganda abantu abaabumba ne basiba obwakabaka bwa Buganda buno tebaalina diguri naye okutuusa kati engero z'engera zaabwe okugereesa kw'enkozesa kwabwe ebigambo by'enkozesa byabwe amagezi g'enkozesa mu bigambo gaabwe fe abasomye n'okulingiririza ddala PhDs
twongedde kengero mmeka namwe mwali badde mutuuleyo ne mumanya nti waliwo ekyavaawo ekibulawo abasajja abataali na diguli bayiye olubugo kampuni ya Benz neyagala n'okulugula bafuuke bannyinirwo UNESCO n'ekiyingiramu kakati ate ffe ekyobuvumbuzi ekikulu ng'olubugo wanitukiyita sitaani tuli bayivu naye tetuli bayigirize abasajja baavumbula ebintu bino byonna bye tukozesa olwaleero n'obwakabaka mwe tuli ennono egobererwa constitution egobererwa yayiyizibwa bali ate ne batagiwandiika ate n'esigala ng'etegeerwa amagezi ago gaddawa tuteekwa okuddayo ku ntandikwa abantu basobole okubeera ne diguri naye nga zibawa amakulu era nga ziyamba ensi yaabwe n'ebitundu byabwe nga bazikozesa okukyusa obulamu bwabwe emabegako nabagamba nti omuntu alimu abantu babiri alimu obwongo alimu ono omwami ali wano akwata ebifaananyi bino bamuyita John Nsimbi ekitegeeza John Nsimbi alimu abantu babiri waliwo John waliwo n'Nsimbi John atudde mu bwongo obwe Nsimbi atudde mu kifuba kye John bwongo Nsimbi mwoyo kino kankibabuulire nyinza okuba nabeerawo dda ky'ova osanga omwana omuto n'ogamba nti omwana ono ebintu byakola nga si bya myaka gye kubanga omwoyo gwali mukulu okuva kindergarten paka university paka PhD basomesa bwongo naye ate omwoyo ogutegeera lwaki guli mu mubiri tebagusomesa abaali badde bagusomesa baali badde bagusomesa okuva olwokutaano olwomukaaga olwessande ate abantu bawaayo ebiseera bitono bakikola nga kutuukiriza nnono nti olwokutaano nabaddemu yabadde jjuma olwomukaaga yabadde sabbiiti sande yabadde sabbiiti ne bakikola okutuukiriza ennono nti batuuseeyo naye ng'ate tebamanyi nti ekibatutteyo kwe kutegeera okuyitibwa kw'emyoyo gyabwe mu mibiri gyabwe ffenna tukimanyi nti omuntu bw'asirika omubiri guddayo gye gwava n'omwoyo ne gudda eri nnyinigo ekyo lwaki tetukibuusabuusa oba nga tukikkiriza ekitegeeza nze eddoboozi lino ly'owulira lyatumwa okukola kino newankubadde obwongo bwange bulina bye bukkiriza ne bye buwakanya ebintu bye tukola tetubikola lwakuba tulina obusobozi tubikola lwakuba tulina okukkiriza faith is a product of the spirit abazungu kye bataatusomesa kwe kutuyigiriza nti ebintu byonna biva eno mu mwoyo bino okubyogerako teweetaaga kuba munnaddiini n'okubitegeera weetaaga kutegeera nti muggwawo w'oyimiridde ne mu takisi mwoli gy'olaga omubiri gutambula bw'oba ofugibwa bwongo obwo obulamu bugenda kubeera bwa bulijjo bw'ona ofugibwa obwo omwoyo gwo ogenda kukola ebisukkulumu ebisingaku ebyo lwaki kubanga ky'oteekwa okukola okimanyi era okikkiriza nti ky'oteekwa okukola wabula obwongo bwo buwakanya ekyo kyennyini ky'oteekwa okukola nga bukuwa ebituufu facts of your life nga bukugamba nti tosobola so ng'omwoyo gukugambye osobola bannange okusomesa kuno kwa munda abensi abokungulu tebayinza kukuyingiramu naye abawaddeyo ebiseera ne bayingira mugende musome ebitabo byonna ebyabazungu bye bawandiika ku ngeri ky'omuntu gy'akulaakulanamu n'ava wali okutuuka w'alaga basomesa ekintu kimu potential potential kiva mu potent ate Katonda ye omnipotent nannyini busobozi ekitegeeza potential potent kitudde mu mwana oyo munda ate kikutuddemu naawe ebbanga lyonna oganya okukikola olwa facts ebituufu by'obulamu bwo n'olwanyisa amazima ky'oteekwa okukola abaana kye balirabirako era ku basobola okusitukira kambabuulire omulimu gwo bizinensi yo kwe kuyitibwako bw'otegeera okuyitibwako oba otegedde bizinensi gy'oteekwa okutandika mu bulamu bwo bw'oba muyimbi ng'obwagazi buli mu kuyimba osobola okukola academy etraining abayimbi nga bizinensi okuyitibwako tuweebwa bubeera buweereza si mulimu buweereza
wabula tuteekwa okujja mu nsi tufune amagezi g'ensi tugufuule omulimu. Bw'obeera muyimbi, bw'ojja n'oyimba n'ofuna ensimbi, eyo bonus. Naye olunaku lw'otoyimba tojja kufuna nsimbi. Ekitegeeza obuvunaanyizibwa bwo olina okuddira okuyitibwa okwo okutondemu omulimu. Zimba studio recording ennyimba olw'otaddewo omulimu ng'okozesa okuyitibwa kwo. Zimba essomero eritendeka abayimbi olw'otandisa omulimu mu kuyitibwa kwo. Nze okujja wano n'ensomesa si mulimu, buno buweereza mpeereza. Bwe sitondawo omulimu nga nkozesa obuweereza buno, kitegeeza lwe ndiggalawo neema nga sisobola kusomesa bino nja kuba siriiwo. Talent ekitone buli mwana azaalibwa nakyo okuva mu lubuto lwa nnyina. Wabula bw'otuuka mu nsi eno, talent eyo si ya nsi eno, ya nsi eri gy'ova. Mu nsi eno oteekwa okufuna amagezi gamu, kye tuyita skill. Every talent must have a skill. Omwana bw'aba muyimbi ayiga bwe bayimba the art of singing. Omwana bw'aba ayagala kubeera public speaker ayiga the art of speaking. The art of speaking kiri mu nsi, kyokka okwogera mu bantu kiri mu mwoyo. Oba leero babitegedde, naye katukkirize nti babitegedde. Njagala okubeebaza okuwaayo obudde ne mutegeera ebintu byonna byonoonya mu nsi n'ebyoyagala mu nsi biryawo gw'oli. Ekintu kino neewuunya nti buddeyo ne weetegereza, bajjajjaffe baakimanya. Ne bagamba batya? Ne bagamba nti omuggo gwa muliraanwa tegugobangu. Bw'okkirira wansi mu kigambo ekyo n'otowugira wano kungulu n'okikkiriramu wansi, baali bategeeza nti obusobozi bwonna bwe weetaaga obuteekwa okukyusa obulamu bwo buli awo. Ennyumba kye ki? Ennyumba gwe mubiri gwo. Mu mwalowooza nti bagamba makaago. Ekyo kye baakozesa okukweka kiri eky'omunda, ennyumba gwe mulimu gwo. Naye ka mbeebaze okuwuliriza puroguraamu eno. Nsaba Katonda nti bye muwulira mubiteekeko amaanyi era mubitegeere.